Mike Galero. Mike Galero, Mike Galero. Ndugu wangu. Iyo kakati mbadde wano ge mumanyize nkola nnyo ebintu byange ebiseera ebisinga mbikwata mpola. Bintu byange mbikwatira ddala mpola era siba nnyo muwasiwasi. Siba nnyo muwasiwasi ekola bu video. Olw'ensonga siba na bimmanja. Bwe wawokinga katako okukola zi video ezimu. Bwe ndaba ekiba kinsuseeko. Kaakati ngenda sooka mbabuuze nti mwasuze mutya. Abakyala n'abaami. Mule bulungi? Mule bulungi abakyala n'abaami? Katulina obuzibu mu Uganda. Abalwadde tubasaasiranga bulijjo tetukyogera jjo naluli abalwadde tubasaasira siimwe atusaasira abafiiriddwa nti nga kitalo Katonda yatwala ate era wajja kubawa abalala oyinza okuba ofiiriddwa nti eba mugumu twafiirwafiirwa dda naye nga eyo layini y'emu ffenna lyekkubo jasibeera mugumu tamba n'omutonzi tolinaako ku kizibu kyogenda kusanga. Abafunye akalimu mu covid nga covid weeyaze gwe n'ofuna akalimu tukwagala nnyo naawe tukuyozaayoza noonya omulimu buli Uganda yinayina mukikyali tumuyozaayoza nga siiba lwiseeyo nga bulijjo era mukimanyi bulungi nnyo nti akalulu kasembedde tubajjukiza akalulu kasembedde. Abeesimbemu abawulidde abaze okwawula bululu bwa Kyagulanyi weewaawo wadde buli omu alina right okuba nga yeesimbawo baweze bamerukanga butiko bagenda kuwera 100 nziramu abeesimbe balina okugenda kuba nga bagenda kuwera 100 bonna babeere nga beesimbye ku Kyagulanyi bonna babeere nga bayonoona bululu mu opposition. Museveni agambye nga ekibadde aba opposition babaddemu abantu 3,000 bonna babugabanye. Wano we mbasingidde ku bitundu 4 oba 6 ku buli 100 kuba bali babadde bangi babugabanye. Kitegeeza ki nti mubbo bangambe yongeza volume.
bangambe yongeza volume atampulire yamanyi alwaliro ogusimu gwo okukadde. Yes, mbadde bagamba nti mubbo ng'ebagenda okwesimba bamugisha muntu babesije waliwo ono yani ono yakisinga ebigere, waliwo ono omwami yakisinga ebigere bya Mbonye yani oyo simanyi Kabuleeta mubbo abasinga bajjeyo debbaasa nzira mu statement eno mubbo besije mugisha muntu oyo yakisinga ebigere bya simanyi bya Pastor Mbonye Kabuleeta bali bonna abesibe omushana abasinga bajjeyo debbaasa ng'omulimu gwabwe gwa kukiiki gubeera nga basiikiriza era bagenda kulimba nti mu byalo gye bava waliwo ababalonzi naye nga twogera ku bantu nga tebasobola nakuweza abamu bantu baweza 10 nga babaagala. Ngenda kukujukiza gwe Uganda atanakannegatako ti omukulembeze wange nkyagenda kuba ku CBS bwe kikkakatako kugenda ku CBS nolaba omusajja wange waba kuba ino bakuba so Bobi Wine abalangidde ddala n'abakuutira nti agenda kubeera ku CBS. So please and remember nti omukulembeze nkyagenda kubeera ku CBS so kikkakatako okubeera nga otulinga ku CBS nolaba omukulembeze waffe akalulu tugenda kaba Bobi Wine abavubuka era simba mabega wa Bobi Wine making sure ati ndo mabega Bobi Wine kabaleeta omuvubuka alinga Bobi Wine oyo manya aliko debbaasa gwe kyolina okumanya mbwongo obwo gwe opposition katika nkubuuse enyo equation esooka Bobi tagenda kugamba talina lukusa kwesimba utalina lukusa yajja kugamba buli muntu alina right okwesimba ndio gwe people power kimanya nti bonna abeesimye nga bavuganya bonna balijjayo ebbaasa gwe beera ne mindset egamba nti bonna bajjayo ebbaasa tewaliwo bino mbakina mugisha muntu abaddewo yalwana dda mu nsiko lwakasooka okulaba nti alina okujjako Museveni mugisha muntu alwana ne Museveni mu nsiko balwana dda ne batta abantu mugisha muntu ogamba yakasooka okulaba myaka 35 alina kujjako kyaliwe oyo mugisha muntu omulabeko kukaluo kirisa ntegeeza kimukubeko mukubija kiruba ga mulubaale mubuuke mugende mutikinge Bobi Wine no formula oyo yabairanga ne Museveni baleka ku swani yembo ndabe bamu bolaba mugisha muntu simanyi bino bigundi ba Freedom for Alliance group yabege byeyita Gasia oyo to wayo kalulu bonna bebamu yalwana ne Museveni batugumbula abantu bategenda ino mujjako tutwetaga munnamaje ku ntebe tutwetaga muntu wa bulijjo ino omutima gw'abantu oyo kirisa besije mwagidde ebitundu bina ebye byasabina nga tayita nkusaba nkwegayiridde bwakoma okirisa obwaka bonna butuufu bolaba besije kalu togeza okamukombyako yadde n'akanoso katokamu era besije bwakomawo wentegera leero tindo zipuya olalonga badde atufira ku Facebook gundi wa Museveni kwanze nduddewo chikiza nti besije ddala alimu stories za Museveni nduddebo nesite nekinnamyo okukutegeera waki omusajja ono aba akomawo so wakomera wonna kirisa baba be bamajjayo kuba yomu yatugamba yakwana statement n'atugamba tesobola kujjako Museveni kalulu kati akomyewo okukola ki kwali kwenda mu kalulu so besije bwakomonga akola da statement yemu tesobola kujjako Museveni mu kalulu kwali ati Bobi Wine mu kusooka besije video ageno kimanyi omanyi ndi mutabaniwo wakola statement gamba Museveni tajibwa mu kalulu tugenda mu kalulu 221 obono naki bw'omulaba ko kirisa toddamu kamukombya kungenze kumulala wala gwe bayita Kabuleeta eyemboye mugira bakoje bayita simanyi Kabuleeta oyo omusajja osimanyi mundabule gwe bayita Kabuleeta omusajja oyo akolera Museveni omusajja oyo abadde ku bbanga ddene nnyo nga Museveni yamukozesa era omusajja oyo mumwegendereze nnyo bali mu kakundi ne Pastor Mbonye ngenda abagamba musajja Pastor Mbonye azze ebbanga ng'akolera Museveni mwali mu okumbuuka oyo Kabuleeta tatuluza ati kankubuuzi ogenda kujjako Museveni ng'okisinga bigere byaveeyo nga okisinga bigere bya Mbonye oyo tomumukkiriza temumusembera oyo omusajja asinga okubeera ddediri Kabuleeta oyo omusajja gwolaba Museveni yamuteekamu essente era yamulabirira bolaba Kabuleeta nga azze kirisa enkyamba jjukiza tugenda wa Bobi Wine kakati mbadde wano omulamu ogundese sigwewo ogw'okubagamba kirisa kuba ogw'okuwa akalulu mumanyi yebeesigi kati mbadde ya Bobi Wine mbadde wano waliwo ka vidiyo kendabi wiwaawo tubadde mu kalantini nti embizi ezisinga zifudde nga tezirina ggomu wakulya embwa nyingi zibadde mu ggobe naye nazo teziterayo okugenda okubeera nga zirinyirwa olw'okuba ekirwadde kyali kyajjadde embwa zibadde zaagala embwa zibadde mu ggobe
ne corona tazikiriza genda kubeera nga zitunda obusolo zigende ne bazirinyira n'embwa zibadde mu ggobe n'olwa corona waliwo embeera corona corona ta affectinze feffekka ng'aba naayigidde ne mu mbwa kati mbadde empita ayita wano maize ndi Bobi Wine for life agenda kusiwukirawo empisa azazi siba kugwe neetonda tunyumiza mbono society mbono simanyi father musinyoli mwe namba teresa kati mbadde ndi waliwo zino embwa zino zisimba bwagiyita embwa akyeni kati nengwa ka video kankabazanyi byange mbikwata mpola nabagambye siba nnyo nawaasiwa lindako kati embwa gyenjogerako yino bano abawalawala bwemubuuza byeyasoma tasobola bigamba bwemubuuza engeri gyampawalingamu abwana tasobola kubigamba bwemubuuza akaleeta kimanyi naye yesanga nga waali kale katutandike nti nno waali katandike naye nti waki nti waali alina erinnya alina abamugoberera nno bangi naye kantandikire ku kino nti waali kuba simanyi kaliya ye yayimba yakola biki byonna zaabikoze naye kantandike nokuba nti nno waali nga ye kuba twogera ku muntu oba wooli oyogerwako kati ono waali ono bamuyita Zali e Uganda Zali Uganda kakati katunyige tuke tuwulire byatugamba tonyiga lwakuba nti waali kyetegeeza nti waali nti omuntu ena waba n'abagobereza yogerwako kitegeeza ekigambo kye kibaako abantu ekyaffectinga oba ekyempawalinga he can affect and empower nziramu she can affect and empower some people nti ebigambo byayogera engeri aba ne following biyinza okubaako enkyusa oba empundirizo gyebiwundirizaamuko omuntu n'ategeera nga ye tugenda genda mpola kuba sagala nnyo kubeera ate nga mugamba nyanywedde omwenge kano kakacyayi kadala sini nakatamiza na mubasumaali wali kumpi eshishita kati tutandise tumwogerako lwakuba nti wandi tegwandibadde mutwe mukulu tugenda mu bizibu ebisinga okuba ebyamaanyi e Uganda tugenda mu bizibu ebisinga okubeera ebyamaanyi e Uganda kati wulira enkofu eno simanyi nnyo luzungu naye natandika kumenyaamenya mbere yayogedde simanyi nnyo luzungu kakati agambye there should be credentials for a presidential candidate. There's a credentials engami eno kyetegeeza nti walina okubeerawo ebisaanizo munaasobola okumpabulamu nnyo sinze yasoma ennyo naye ku nsogera gye ntegeeramu manyi ono nze manye n'enkwalo teyasoma nnyo naye nga nsobola okutambulira ku mutindo gw'oluzungu lwayo nimbaako nange bemmenyaamenya kuba ngoberera abatonotono abasaamusaamu wadde ngoberera abatono okusinga guno omujjo nkozi katutandike empola agambye nti walina okubeerawo ebisaanizo eby'omuntu byalina okuba nabyo okubeera presidential candidate tugende mu maaso atugamba mbu atandise okulizoninga tugenda mukwata naye empola tetwagala tumutwale speed naye atugamba nti atandise okulizoninga tulina mu bintu ebinunula eggwanga si bintu byakubeera nga tweyambula mpale bya makeup n'ensonga nkulu ne bajjajja baffe zigenda decidinga kana akalulu ne mulimu abantu abo mulimu entawuluzinga zo ziba kuba ezaagala oyisaawo olw'okuba katusoka tuwulire twentudde kuddawo ono yaani ayogera jajja kyokubanga waali kiki kyakola tujja mutwalemu mpola kakati omanyize bino ebintu mbiraba mu ngeri ndala nnyo
yalwala ekirwadde kya livelism omukyalo ne banga lyemmanyidde zali yalwala ekirwadde kya livelism ate alina ekirwadde kye bayita nerocoping yafaanana atya alokopya nga yeetaaga kye bayita relevance alina obuzibu mujje mwegendereza ebiseera ebisinga zali ebiseera ebisinga ddi waavaayo n'ayogera zali waabeera nga talina kyagenda kugamba bannayuganda kakibe ki nga newalatwa gw'omusajja nti ono gwenfunye nga teri agala kumanya naye yalwala ekirwadde ky'omukyalo ogwo ate nga gwe yalwala nno yali amusinga ne kirasi zali ekirwadde kye yalwala kya mukyalo omu ate nga zali mu bukadde bwe amusinga ne kirasi atya nnyo okulaba omukazi gwe bayita Shanita Namuyimba nga yeetise media ovanga ku malaya nziramu ovanga ku malaya nga talina bwafaanana sente zamutomera butomezi najja n'afuna omuvubuka muyita Medi Ssentongo ne bakola bye bakola n'afuuka ow'ettutumu n'atwala Uganda by storm n'aggwamu sente talina na sente zigula toipepa kusangula mabina ng'abigula ku Bad Black ne n'asigala nga relevant kiruma omuntu akira ku makyanga avuga Range Rover nga bakuba bino ebintu bye bakola zino zi business bali mu kulwaninga zino ezankwa tourism nti ali abalengedde abakyala balina kakoske basoma bakaita ka nkwaya tourism zozo ne nkwaya tu mumizo okuyita Select Queen nti balina ebintu bya competing ebekisiru naye beerabira nti ne gwanga ebagala okubanga boogerako ne gwanga ddene nnyo ojja kwetegereza nti omukyalo onagamba mbu there should be credentials mbu omuntu okuwesimba okuba president jukira akuba Bobi kati yamulaba mu kiri ekifaananyi kyaffe tetulina nakushuga kutinga kintu kyonna kati ono wante ye Bobi Wine amulabira mu kiri ekifaananyi kiri ekyokuba nti nno mulasta ekya music kye kyamulabiramu kati agamba ko tasobola kufuga nsi ye yabeera mu janabijja okweyagalira mu nga asobola okujja mu gavana n'ateekawo kati akubamu akafaananyi nga Bobi Wine wabeera president asobola kuteekawo nooza kugenda ku gavana kuddamu kujoga tasobola kuddamu kukola bino byonna ebintu babadde ajja akola bipati tasobola kuddamu kubanga akola bino kati iwe akikuba akuba mulakifumitiriza alaba nga Bobi Wine wabeera president ekisoboka olw'ensonga ye ndooza alaba nga Bobi Wine wansi wa wantu wa wansi nnyo so babi kansuke nkubuleka kintu kimu muganda wange Zalina Ntale oba bakuyita Zali Ttale oba bakuyita ani Nyoka Ettako njagala soke nkubuleka kintu kimu osobola okuvuga Range Rover 68 now this is real talk osobola okuzina East Africa yonna nogera nozina buli muyimbi ne Tanzania nogero zina Badundi bonna nga wogamba bugolevulinga abasajja babbeeyi osobola okuzina buli president yenna goyagadde kuba maama onyirira namukadde oyo faranyi bokitimbo tinye otonya mole nga bitanda bya chandelier onyirira kwa kunyirira onyirira ddala byonna osobola okubikola ngenda kusooka nkube challenge emu Zalina Ntale I bet nja kuva ku Instagram nja kuva ku Facebook eno video bajja kutosaako sigenda kudisinga mu biki ngenda kuwa challenge emu Zalina Ntale mwobo bwamalidadi bonna boli bwoba nti nolowoozo ina abantu bosobola okuinfluencinga abawala ngenda kugamba ekintu kimu tonnatuuka era nziramu tonnatuuka ku grade y'omukyala ayitibwa Babi Kyagulanyi omusajja golowooza nti talina bisaanizo kubanga atuna atufuga tonnatuuka ku grade ya kamadaamu ako akatuula ebusaabala mu bwetoowaze mu kubeera powerful n'okubeera obwakabi n'omuntu gwe balabeerako tonnatuuka ku grade ya Babi Kyagulanyi era nsuubira bw'oliyogera n'otulwa ku musajja nti Bobi Wine you're offending a woman akyasinza okubeera powerful mu Uganda tojja kusobola kumanya credentials za Bobi Wine zalina njasooka nkuze ku musinzi gwa wansi wali ewaka nga kusomesa omusingi ogutandikira ewaka nti weewowo omukazi asobola okubeera oludisi nkwaya tulizimu binebe nabye mukola akola bino byokubeera musimanyi mwena nkwaya tunge mutambula nti mukola bya Select Queen ngenda kubulira ekintu kimu bino byonna mubikola kuba nti nomwalemu okusetolinga teri mukazi yenna agala kubeera mukazi mbu Eva abadde ali awo mbu yali international atunda kasoro Eva abeerako ebisito taliyo amazima mugogera amazima mwalemu okusetolinga obulungi siddya bino byonna mubikoze sente muzirina naye amazima gali nti mwalemu okusetolinga yo miserable tosobola kera kumakyalo gamba ninza kuzza ku musingi gw'omusajja Kyagulanyi oguli ewaka n'omukazi ali mu nnyumba ewaka oli wansi w'omukazi oyo
Oyo omukazi gwe bayita Bobi afumbira Bobi Wine Kyagulanyi akukubisa emirundi kinana maama osobola okuddawo n'otambula ng'obotabota naga amagulu gakulinga ag'abakiga gakulinga emisekozo gonna gabijewo gonna gazimbagatana tosobola kino nkiddamu tosobola nze zali kino okusibako sente onnatuuka mu grade akakyala bw'oba obuuza credentials ategere kwata akadde okubira Bobi Kyagulanyi omubuuzi Bobi Wine yana ajja kukubuulira. Secondly, kakuze ku level y'okubeera omuwala oba omukyala mpaayo omusajja gwe wali ozimbye. Then nkwifalinge ku bakazi banne abazimbye abasajja njasa kiggo. Bw'ogamba credentials leero ze by'oyogera sibitegedde ezindaba ng'agenda okumanyira ate omukyala ali mu makata ate Mama Solomon. Mpaayo omusajja gwe wali ozimbye nga saa zino omulabako wamuzimba. Mpaayo gwe njagala ongambe ku bbanga ly'obaddawo nga weesiiga ebizibu weesiize jiiki weesiize tutti waloole ebbanga ly'omaze nga weesiiga eyo n'ennagisi mpaayo omusajja gwe wali ozimbye. Credentials zoonoonya nga nasaawa zino okola video ne weeyita omukadde tojja kuzifuna ebiseera ebisinga mu bantu nga gwe tonneezuula ki ky'oyagala na kiki ekikubulako ki ekikutadde mu mbeera y'okubeera awo. Ebimu tojja kubitegeera bisukka ku ntegeerayo tojja kubitegeera bino birala nnyo tojja kubitegeera bino bukiba munde kuba Uganda si Snapchat Uganda si Instagram Uganda tuli mu Ugwanga nga ebya Instagram bi Snapchat byobeeramu eyo bino birala madamu tuli ku kintu nga ne jjajje waffe tumakinga sure tupevinga ekkubo nga asobola osimba emmwanyi enkira ne yabeeranga esobola okudda n'agitunda katale okubeera nga asobola olalirira abazzukulu naye okwambala gomesi tuli mu Uganda nga tubala bintu birala nnyo okusinziira ku ntegeerayo. Mpaayo omusajja gwe wali ozimbye kwakati saawa zino woyogera ekigambo ng'ekyo nti Bobi Wine people power waliwo omukyala akusekerera ali mu make yakola Bobi Wine saa zino akulumya gwe omutwe. Bakuwako project NRM era nga project eyo yennyini yayita mu Kiwanda. Nina kubuuza maama credentials ki ze baakulabirako okufuula ambassador wa tourism ebiseera ebyo ze zino wammanga ofulumya video ng'otadde ekyokola mu buwala newegaana okuvayo adde otondo ly'otuzzi wagenda kuvuga okola video tutugenda genda mu gyenvudde ozezo credentials ezireeta kubanga ye Uganda gy'oyagala nti gwosobola ogifunamu ako kuba mulimu abambasada abandi baddaawo naye gwe credentials oyagala sizitegeera nti gwe zakufunyisa kalimu ako ebiseera ebyo okubeera ambasada wa tourism ke kabanga ke watwala n'oteeka kyokolo mu buwala n'obeera nga weesokola weekuba finga nene waba wadde otondo ly'otuzzi olwavaayo doza minisita n'agamba nti oba n'akulaba mu oba bino ebyokuba mbu nno zookyusakyusa abasajja oba zookola bwoti nti obadde mu bino byonna ebyokuba nti nno gwe obadde omuzimu nankasa mu ssabo lya ssemwange tetujja bigendamu kuba eyo hasoyo naye mbuuza credentials ki zegwe ze baakulabamu okubeera nga bakuwa ekifo ekyo. Manyina ze sikuheetinga sirina buzibu era saagala abasire queen banyiige naffe tetulabanga abalaasiraasi twewummula naffe ntegeera yaffe ntala nnyo kuba ntuntu era abasingira bwoyinza okukwata speed nze tosobola kuntwata speed mu bintu bino ebyekisiru sira nkutolenga mbalaba onoono omukazi ko tuyogere ku credentials kyeza kuteeka mu kifo ekyo. Bizizo kizireza kutwaliza kutoka mu kifo ekyo nze zimpe omulwadde wange enyini Brian White sali you know kyejogera ko nkimanyi bino binyiiza bwe mubadde mweza ne Brian White ntenga soko tuli abasajja bonna bwe baseeko baliridda watunda abasinga bonna bafudde kaliya ziweddeko musajja gwe wali oyagala wano omulala oli wali Uganda kwega tuyagala tulabe nga abasajja gwe bako yenna yennafa omusajja gwe wali oyagala gwe wenda Faluku Sempala yakwasaka akazi kana akasinga kana kali kagala Simon Kalema aliri amegeta manyu yali ali omusajja alina ne kakaliya yarembere London wodde n'omweyambulirako ebisirani bye wajje wassemwanga yogo wazimba Faluku Sempala womuzimba biki ali yali mbuzigo zigo ina kati simanyi yafuna kana akola simanyi ka Underwood kana kasinga kadduka ku Simon nakote kamache kaagala irenga ali ategera ko ne bounce wasimanyi Balena Lewis simanyi Devina Lewis yali musajja bwakabi London uyakusanga yogo wazimba
Yugo wazimba. Waliwo go wazimba. Gweze pop seje gwaliwo ko zilunga mandi. Ba ko babi atande obodo. Gwempa gwaliwo ngambe to no wakali. Family semanga jini gwaliwo zadde aba bana boza dabo benyine nyi. Data wasemanga agwira weddalo. Pinto. Wese zitegera. Uja kunga information South Africa bajimpa. Ne Pinto family yabo yina basinga simba bamba waya. Ne banga Pinto yagamanga semanga zayo mu cyotalo yegundi semanga nagana. Ananso ngojali yeba si weka firigena na muzikula. Muchibaje nzaka firigena tsoro zikula semwanga. Singa bogera singa batubulira. Semwanga dai does a miserable man. Ngoyendera mu nyumba. Semwanga agenda okutuka. Ngenyumba yiwo gifula daloji. Ira gwo omwe yasinga okusanyukanga semwanga afune. Notero oyambala ebitimba timba okute ebisimu okuzika kwa semwanga oyambala ebitimba ebishandaliya shande ebitimba bininge bikwate mmambe bensonzi oze kumbaga okuzika bawo eno okubira Diamond simanyi platinum simanyi akasimu mwenyegera mulumbe mamo ragenda faroko simanyi Diamond production ino mutula simanyi mudo mwenyegera nyegere na kubo olugalo what kind of nonsense kati kubyeso sizo tugamba gwanga Uganda mule tuwizo simanyi kali kwa hizo tugamba mnyafe mama nyafe ta Uganda ye yafe gwe salinze nkubulira ulira newe nkira ku machere bagamba nti zali na ntale tudo ofuddo osbayi bakutadde mu pamba Uganda igenda maso gosinga Mose Radio kubera wakabira cyogera ku Mose Radio wakibogera ku bana abayimba kali bagiriya Jasmine wacyogera ku Mose Radio gwe nokira ku machere be following be bisufu gobirira sonye bizigo bya ebizigo byewesiga ebyo okera ku machere tukudeka ngo lina bipamba mu binyebe Uganda tukulaga nti cyagenda maso Uganda nga tonesiga jiki bajja ffe bali wona Uganda leli yesimise ku mulembe gobobote mwe muzakati Binabyo ni bizaka tokubera nga biroza ati Uganda yakubera obezi efa kudda ku Snapchat na kwata mara gabira gaga muwabutwa ne kwata kamera ne filimi nayo gira gasasiro mwe muzakati Uganda jakubera wo paka Semanga dai does a miserable man ninga kutene ko busa wali okola gwali omuzimo gwa nanka sanga gosi bo chusa malobozi Semanga dai does a miserable man ngana utangizo ndo utubulira buli tibe kisirusiru musime mbona twayi boy boy because ogenda kuli kusalira wani Gwene bufa mazine batukira kubaje bagamba bakatande mu pamba Uganda tejja kukaba abagoberera abo bala bakane kabenze ne bagamba mbuzalina ennaku zibezi tali akuddamu kukabira ngugambe gwaleka akuledi meke Uganda ziwaleta Mose ndi agenda kugulu kichi wali otuleteni tuletera Diamond production smile Diamond platinum botuletera kichi wali otuleteni kolede Uganda gwenga guzali kichi wali okolede Uganda oba weyita wakabi Gwe, chicho wali okulede Uganda. Gwiga gwezali mbu yoli awo musimanyi mbu chicho wali okulede Uganda. Tanzania otunze wagenda oli opportunist. Kyekumanyiko oli opportunist oyagala nnyo abantu abayimiridde oli opportunist wa Tanzania manyi Tanzania lite kwagala. Gwe bagambe Diamond Platinum tiyamanya nti teteliyo bakazi gye yali abeereyo. Mbu omuzadde mbu okugoyiza okuuma omwana omuto gwe. Ng'oyise mbugubugu. Ng'akabina kuna Tewali mukazi mukuru agenda eno message egere kuli mukazi yenno mukuru tewali mukazi mukuru agenda kubeera bwana ateka omuvubuka mukwata obunna amusibire wojjiribwa nga inayi kayikengwe mubiri gwe kwenda basembolinga mwasembolinga ebizibyo bigundi bya ikia bobeera oli awo nga bakupanga wepanga kabino okira kubacha nokapanga notekawo eyo togenda kuteeka omuvubuka muto mbo musalemu abana mbwasigalewo Mbugwe timu Kardashian mbu ditisira nyina kulaba wali mu stories zadi ne bitu bekisirusiru mbu timu Kardashian of Uganda kubire timu Kardashian we Uganda gwania kusa Uganda joza nyina ko mame yocha bakimu Kardashian bali abasirisa abana abanyirira tebera bisada kwera bisa goli gasia mbugwe timu Kardashian of Uganda nya kusesa anya kusesa atuda mu timu tina fierce atuda mu timu tina fierce atogenda kunkolaje Mboyu kamutadde webigundi muko yekubiza kubiza ebifadanyi wone okata Brian White musajje wange gwe wanto manyi twayogera nga ffe namazi nga mweze ne Brian White mutukuleje magenda mukamu ne muto musajja ali wali nyamu dwali ogwembwa gwe mekazi wakamusokolamu wali nyamu dako bekaifani wali nyamu dwali no ne bunyonyire mupangisa mazi no sabe mengeja Moet no mnyuzanga double production Allah nzenze kaba nye chama cyo Wachugamba mukama wange ngo otamide neze manye cyama cyo manyidamo ate akuba simanyi kwogera luzungu nena libadde njogera luzungu ne Tanzania ne chankana nyayo nze manyi formula gyotambuza ku musajja wachi wa mukyawa gigamba Brian White ne sinakula bate mu ddwaliro Esente zonna musajja zali akozeseza mu 7 noteka uteka obunyonyonyi buno sey muno simanyi boyogere ku brand ki oyongera nakono ka kubba magezi yakakutwala simanyi ebwindi je mwaka mpinga nge mwaberanga nakanye ba
mulayisa omuzibu mutwalo gwa dola nya wiki 2 ne mulabirawo just mugamba afugalo je mwamu omuggo wiki 2 bamutwale buwindi ne kanyaboli oyo bamunyebedangane buli buno buvivere banye ba mugasiyo mwere nze nina keyboard yejo wagamba ngo mu Tanzania oli ebe sijja kuyoga kwa Brian White atayinza okunyira kubecho kyafi kyababa nati ononjanga nja kugira formula wachigamba Brian White wacho wa Diamonds maybe because ebicha movies kasera ko kwegada story ya Brian White nze njimanyi jiwagamba bajeja ya Diamond Platinum jiwagamba nga Diamond Platinum wachi wadduka era balina condition jolina mu kitundu kye kyama nesenze wali oyagala okusaba Brian White musanya ogenda okola operation nzizo zenchi manyi sijja kuchatula mwenda game sinte nno mwimulaba face mu jaba ni waliwe wavunda nyi gwe ngumanyinyo you know we used to talk wageni wa mukama wange nga tuogera tawo zina vice ekinjagaza Brian White mukama mususa dize yampanga manyo controlling ekintu kyete kya foundation ebisine byo nasirikiranga ebyama mama era unalinga tonjagala ne Brian White ka ku forcing okogera naye ku simu towayogeranga naye ku simu ngwe no lieri okubidwa cyo pa obulega biri lipstick buwonu namazi yakakunyeba olunyeba neka kunyeba nenkala boy kanyeba ngubuzi eri akunyeba wagenze no omushali ya mudwaliro. Don't talk about Bobby Wine or Missy Mama. So many of the DJ Siru Waguranga, Wakasiri, Akasavu, Jali Majestic in Bova South Africa, or Yimba Imagasia, but she ran over Badabadaba. But wait a minute, Fukisa. Please have them Fumbo for a long time. Manuel Labia Yimbi Bandi Yabakusembe, Debo Menye. Bobby Wine is exceptional. Tell him to back his serious today. Ngugame Kuade in Kizu. Babi Abiranga work 24/7. Nkuwadde nkizo babi yabeeranga off 24/7 abaddeo muna basinga obamenye mulayisiwo tekinyagaza kakama kange kakukwata speed kakutwala mu bwindi kakwera on tent nga bokumwa na SFC ne banye bagasiya mutwalo gumu ogwadde ona muna oli wase muna we sibayi moli boss ngo mutwalo gumu milioni mmekezo ngana unyumiza bwayizo kugira muna amazimu kira bawe keze bwayizo kungaba bwayita cyayo kwende kugwa ku president oyo mazi muna yava yo bwayagira sime ku president wangu yo zali kisagale kikubana ebinyi uyani twogera ku bintu ebisingo kubira bakabingo nyumizo yo mazina awe kandi yinza kwogera kikugu yinza kungamba cyoyo uyinza kutugamba cyoyo muna yagira ku government yafe mbo yagira ku mukulembeze wafe yagira no sange ebikaze ebikule ebimeketa n'amanyo ntibigoberera oyo zokusanga omwana gobereyo gasiyanyiza n'omukubane mutu yagenda kunyamba you need to have the credentials sikuza okwesa okubeera ambassador credentials ate jaba kulimbo oyo yaberanga Tanzania nga kasajja kamukuba n'omukuba emiggo oyo nenga kamanyi n'omubo gule nambala bigalo biri nabudena mu photoshoot mbagenda mu timu Kardashian bekutte emikono kibusobola kubeera Uganda ni Kardashian ekyo kikusiba Uganda has more beautiful women toza no chogera nako gweze nkobulira guyuzo kuya gwe monsinya ngije pamwe we Kardashian gobere Kardashian wa Uganda gwemazi Uganda has a lot of younger girls who are wala barungi nenye basona kuda mugasi udene mu video nokoloze video ngaba mbese ndi mukadde ndebe kibite bakulimba muganda ngeze sinonya busende sente gwe the story nasene zozenda kumba zizinza kunda birira gwemazi ero sona kudonya abantu bogulya bumere bwa lero omutera yakanamba boina sente Munawo yogera kubya politics bigana mumanyi guizi bumanyirani gwe ubonyira Bobby Wine guwante bawe yasoka bano bonna barasta robo bakka Canada ba veterani banna abalyange emiddo kine yakafumbe kituje twalisanga obumyu obufaransa ngalo oza mayirungi ne tabayina kati rasta robo yalyanga muddo gwa kafumbe tabayini bunago na sima irungi toto ambigiza tagoge mayirungi fa ku muddo gwa kafumbe nenga abajjagala muddo gwa kafumbe godoja nonuna Alia unagere randa nakomanga inaina linga kubidwa mugwawe baso kangaba tutunyumbe gwame mu basajja bosobola okukwata speed Bobby Wine yaduka mwa tosobola kumukwata speed usange wana bidda tuyudda uzidabagambe kukitibwa ku Bobby Wine mwe musaga munawe yagamba kuteka ku payroll mbobuze buzaba vubuka mu 7 akwe ku seno kubo wedde muto ina mbuno na 10 kalogera tugamba ali kugenda kwagala mukole mama okola amawuli Bibali Black abikutute ko sinapu chacho ulira bubi mama Jona ulira bubi abatabufu oli mutabufu wa mutwe ataddeyo obutambinga ali kukola musajja munne nawe mbo comment gola bakubye ko wipe
body block akola obutambya wali no musajja musimanyi besi napinga kati uli omutima gumuzimbira ddala nadduka emisinde naye kati agamba kya kizo okukola ko bwataka people power mbube wakwogere mama tukuogeddeko naye the fact remains toyina musajja gwe wali ozimbira tagenda kubeerayo familia Semwanga yona wagizaalamu musajja agenda okutuka Semwanga would have been one of the richest people mu Uganda era ndibaddenga musajja saazi nayogera ko twamuzimbe n'ekijjukizo naye omanyi lwaki musajja gwe Semwanga afanga embwa ebudde bwe yabukuba kikazigwe n'ekikazigwe tosiima omusajja nagenda ku oxygen nenga wali nyo emirundi ebiri mu kufa n'okaabira ebintu naye ng'olize zihama zibeera ng'ozikalentinga kikazi oli ekikazi kizibu nnyo ate kankubuulire buli ate bonna abakazi bemulaba bayita basire queen tebali wasa mujja kumulaba nga ali mbula tebakulimba nti waliwo atuuka mu myaka 4 bakazi abalaba video yange eno bwolaba ng'omuntu asupporting omukazi nga si mufumbo ng'akugamba nti nnombo oyo asimanya ali bulungi bakulimba mwe temuulya ng'omukazi nga alina byonna naye nga yagula abasajja tewali mukazi mu nsi muno atuuka ku myaka gy'omukyalo oyo nga buli kimu akirina nga tayagala kubeera mu famire ng'ali mu bufumbo alina omusajja gw'alagawo nti wuuno namala abo abakazi ekibazunza ne mulowooza nti banyirira balina ennaku nziramu statement mugituwale serious eno temuwa babanyinaze abantu abo bali saadi emyaka gy'omukyalo oyo ssebo yeetaaga omuntu omu yafuna akavubuka ali amanyamaze kumbe kava mu lugundulunyo lw'abasingasinga e Tanzania bali bamujadiidi bamugamba olesa ameketa amanyo ebiseera byo ngayogera akola bati ngomanya accent ze abatanzania bamugamba totuleetera kye bayita kyokola wano omusikozi oyo omukazi muzibu nnyo buli amukwata kutaddangulu bwambi Rasta Robi ali omuddo gw'akafumbe nga lowooza mayirungi kwebaka kwoyo mukazi teoliyo naawe bonna maama ng'olina omusajja oliyo tebakulimba oli ku katuufu ne mumati muyira kimanyi mmere gye mulya oli mu bufumbo obutukuvu nywerayo osinga zino enkwaya talina kyakulimba mbu akusinga nze nkobuulire emmotoka tebazirya perfume tebazirya ebizimbe tebabirya bakulimba successful yagambye omuto successful than Tina successful ku kinkubuuzizza ebbanga ly'omaze ng'okola kyokola ekyo kyesirabawo kiki wali otadde ku Uganda bako bwambasada kiwuwa kukibanyi ono yani ono omusoga kibanyi kiwanda mugenze mwogedde olusoga agenze n'akunyolosa n'akuwa nkyakatiibwa akakwambulako enkeera n'akawasibanya Fabira ne yeebuusa Omutanzania gye waviira Omunigeria n'amugwira mu kiwanda ali amanya agukubye munda kati bagagenze Badi Black ne bamuwese naye bona kati Badi Black oyinza okukwata Mama Jona speed Mama Jona ajja okukwata speed kati gwe naawe okomye onoonya relevance ate ffe tukyaliwo era bwe tuli tulina kyogenda tukola zireko emizisirina budde tetulina nidi za kola bu video tulina ebyokukola naye tukugambye kupi tugenda kupatwala mpola naffe nga omuntu okukwata speed kujja batwala speed paka mu kalulu kino kyetulimu twakubeera nga tugusa bintu temulowooza timugenda kujja mutesi mu twade bwazinga abantu abasiru tubalaba buli kyemukola tubalaba mukati naawe oyogere mulabe bani abakogeddeko bakusabu meeting empapula bakuse ku payroll oberenga bakuwesereza ennagisi on a monthly basis musiige ennagisi ku mumwa simanyi mbuli simanyi Carolina simanyi bikoze biti Uganda mne ngugambe kitu kimuze tunulira babinze gumazi nkubuulira kino nze ne bakuteeka walinga oyina simanyi bikoze ne olisika na Kim Kardashian mwe biwala mwe bibero mu busireyinga nga temusobora kugoberera bakazi nga bazali manya babi Kyagulanyi omukazi ya grooming omusajja n'amufujo from omulaswe presidential material gwe empayo gwaliyo jeyo ngamba ntono gwe nkutteko nja kuwa ekitiibwa mpayo omu mulimbalimba abawala wana buli mwana yenanga ali mu Middle East okola oli kadaaga asibika kebai mu beta asibika kadama oli ku kituufu tebakulya ssente oyita kulimba na utalina musajja mala kufuna musajja n'asetolinga oyo yatta Semwanga ebyo okola bimugoberera no mama n'agenda mu byekiyaye mukufiirwa mama n'ajja n'akavuka nkamukuba olugala naye abadde bimaternity ngo nawe natayizo tugamba ku Uganda ne bamubuuza sio muvuka yakubya olugala kulumberwa nnyo ko musayi munago sema ifa tuli bakyotala we natayizo tugamba ku gundi ya Uganda oyira tugamba kigundi ya Uganda yagera kugamba kyoyo talina nga tannafumbirwa talina akulimbera mu filimu zose zalimu kuzanya walifu n'omusajja amwaga n'aterera temuliddamu mulaba azungala okuba nti anoonya bufumbwe bwagana gwodde kufalu kusempalo izo igwe omubiri ogwasembuliko ne kanyama
Falo kusepala wale solo kubya de falo kusepala ndeka nyamanga yala mani blast smart wire. Usoro kusanga kabina akasigadde mu ngalozi kakutusi. Era wadda kubuno obuvubuka vuga buli bu Diamond boli ko muganda wange bugenda mu gym bwegomba bosobola okukutula tosula kagala we kazali nga wokula kwata akadogere ko plastic surgery awera nego dabuza wo Caroline wesiga ina Encho mukulembeze wange agenda kwera ku CBS ogenda tugamba ki ira nze nsooka nembeera ku ira njena kujja nkole video ngoba akadimba game mugende mulekule ku CBS yetu kyalina fe budde bwakudda mutubule yugenda katwavane kati tukale uli akabaka penga kwa kubiri kuzina endiga ngazi ndampo mukulembeze wange yampo olukuso kubeera nga nkwate tawaza merenga bulisa abantu paka mukalulu obudde bonna bumaze nyuga kwene enkwaya tumulokuba musemene yetaddewo mutujogereko mbwe lyefune paycheck tulina kugenda kugamba abantu musemene bwegala paycheck gasi Oliao wandi baddo manye nakuyo kuwe wabira ngisere box omusajja amale myanga 2 mwamale emyaka nga myaka kitono nye 5 Pretoria nga gweka nyiri gwe kwa to mumane oguzide bakuteke no Namuja kuloza zali talina manyo manyo kazali gako kamula kuba tino yino kuberanga ebisere bisinga atau etekeriyo musabo ndimanyi bakuwa gwo nyini gwo omuzimu gwe bayitanga nankaso gwabiranga bayitanga omuchotala jali yegeranga musabo era Lumira kisegedde data kyogedde bulungi. Oyo modamu gola bange yakwata ngomona kuteka mu kidoma nabiranga avumbiranga bidomula bya bidiko. Erogo mwakubera tyamale banga dene nyonga ya gusose kama kukidomola nabiranga yayogerera mu nsonda. Nibakuba omutenjere bamujjako sente nibafulaika. Wani badde wenyumiza nnyo obulungi bwe wani badde ngo bukuswala mu ssabo. Obulungi bwe wani badde nga fisazi lolina mu office. Wandi weta gokulaba yugana ngo obulungi bwe bwembulesinga no biranga oli wali onyumirwa abana bo. Naye obadde ku mulembe gwa Museveni ngo osobola okuduka ne ku mawanga noyogera n'ovumberera mu ssabo nga ng'empuna amalungu. Omwana oberanga okuteka bidomula bya bidiko mbocho usama lobozi omutenja mu kuba amaja. We kwenda jagala okubeeramu mu kumedesho ku micro Ezo kwezo ononya mazzi. Gwezo ononya. We are not abusing the people because of different opinions. Gwesima iwe chimimi. Gongo bali yamulie misiro gikulinga ejenjaba. Tuogerera dere ebintu bisingo kubereba. Kabeze ku page yange. Nzibonda bakoko nga ntaginga. Have you ever seen me tag someone to jangu wano? Nayo gade kom nzimanyi chenjogira kira chimanyi. Gongo bali yamulie misiro kulinga ogwenjaba. Tetujja kuddamu kutumanyirira ddala buno muganda wange zere mukulembeze wange syamukubira simu namugamba tate rasigera kuddamu nakugamba todda nawandi kuzemeka todda mukundeka kuwoloyo bayinza okugamba toyo penge seyi mu mukamba enyagira bade mugamba tata ziri lukandulwano lwa social media nasigera koze ne rumbuye nasigera ko ne rumbuye tetwagala kumanya balala ngonyemizo nawe abadateko mu mbido mlega bidike myaka 2 gwengana jwagala okulaba Uganda yabantu bafa Guli mu South Africa oli eriyo sokola njala. Unazo kugenda kwa sababu mubali abakala de bakubenga okuwesedesa Qtex. Ero no dining mu nyumba mbolo kambo bwazali ebintu byo musajja. Abakazi we bali abalina sente abana bali Dubai. Abana bakadamba nga million aje koledde gutubulye source of income ojijja wambolaga omusajja mbujagala omusajja mubugaga mu Diamond nafunawo kashiyawe twawukana. Mbusemanga we yafana ensikira bino. Okola mulimu kyogo kukuwesede okumanyira abantu mbu successful kyo kwagala abasajja abagaga. You being an opportunist. You being an opportunist. Musiba successful kuchi. Wembulyo ni successful kuchi. Wakira kumachana ugamba nzindaga account yo kuliko sente yo gwe wanti. Utaizo kuinspiringa abakazi okubira gabagala abasajja abana abasajja abayuze emyaka 9 nti bafe bakutukebedize byobugaga. Abawala abakole mukadama mwe musinga sente ya chichara mujija ku source. Oyo talina mulimu akulimba. Uya ulina mulimu kyoyo. Buli ali Dubai ye no mukazi ye nanyeza kisente talina mulimu. Ngakira kumachanga gaba successful ku chimbu ndawasa ko omusajja omugaga nafa. Kuba nali nyenda nnyo omusajja nafuna omusima nafa. Mwate najja mu family yebo nabo naye bafa abasajja 60% ku family ya Peter basinga ba makedo bagwedde kuleta musinga singa yo mu family. Abasinga ba mawaya. Semwanga ina muganda wali South Africa naye yagwadde ddalu. Mudawo mumanyi gwani amanyira musimanyi tina simanyi tina fias womanyire tina fias aizo kwa tina fias nayi nabya akola sichali wange nnyo nayo mugabe boli successful kuchi wakasinga kusoma okasinga kwogera luzo okasinga ku timu successful wakosinga successful kuchi kasoro kola kwa kafuna ogusajja sajja oba gukigereka kugagga neka gutta utanzo kubera ngo utanzo kugamba abantu chicho izo tugambira abasajja abafuna no banyiga piro
semwanga agenda okuba semwanga agenda okulwala n'omutima already nga waliwo kimanyi nenge temwagala kugamba nsi nti waliwo protectinga ki waliwo baze yali afunye akakazi akanamibia kagenda kujja katwala ebyobugagga ne mmunyiga ppiro nebulako mbulisanga emboga ezirimu chlorine oxide nazimbagata n'omutima musajja wadde n'ojjambo wasiwa public announcement bagamba mbu walumwanyo kati wezi okugamba walumwanyo ate mugenda kukola kizempitibwa penga njogera ebintu ebikwatagana n'ensi ebikwatagana ku nsi yange seetonda mugenda ku buledio bonna mugambe nti how could penga talk like this about someone who has mugende mubwogere byonna video ejja kusigalayo nsigadde penga mujja kunyiga era munyiige nsigale nga ndi penga enkomye okulwakyagula nyabagamba nja kuvaako ate mugenda kunduupa wani UCC mugende munyigire eri abasajja mugende munyigire ogenda kungamba kyenkera bwe wakyogedde kono how could you talk like this bayanyiga musajja w'eppiro mumanyira akomewo enkya mu gavana leete musobe musibe Uganda obo bubaga bwo bwokola mu gavana waliwo omukyala afumbire omusajja gwe tugenda okusika gwabita babita kati badu wawulira nti gwayogera manyira bawe mu business zombo otegeka obukolo mu bbala mbotegeka obuvulu mu bbala gwe mazi ubu ni abantu abakuligira ko bali wane Bulaya London America Sweden no bakola zipate no bitunuli ebyo nebisinga biri mizalemu yabo singa bonna nabana zibali mu mbuto ziri eno zigende eno ziringa mbuto za tata no gamula bende bimazimbo zali simanyi zali tubi nga basinga masinga bayina n'abana bavadda ku mulamba want to be ekizeni gamula bazine embizi Ibiwole bimbo inspire ebisudde ne family za bayina n'abasajja family za bizadduka odda mba want to be ekizali mulabisa abantu abali e Bulaya mutulabisizza nnyo temuddamu kutumanyira n'omusajja gwe wali ozimba eggwe mazzi ddawo tubulira bwe fe tulina budde bwakuddaano ku internet obutane twabulekera obwo buvubuka obwo bwagala okubeera nga event bwogera kati ogenda kuŋŋamba kyenkeera ogenda kunnimba ki ekiyitibwa omukulembeze wange okukunga abantu be anaayingira mukundira people mukuwagamba ekigambo kimire mu gwa this statement ndagira n'okulayira ne sikulayira kunna mpaka ng'akalulu kawedde nja bulina simba kukyagulanye nja kumwenganga ate nga siri ku payroll nga siri ku payroll zamba nawulidde oyomba muzigwa birianza sudde enkuvume sebo sinna kuvuma zamba nze ndifaani osagala kuyingira mu bintu byammwe sinna kuvumako zamba nkwagala nnyo ne gravity mwagala nnyo era we nayogera abali ku live eyo nawe tugenda kuyogera ku zamba nga muvuma zamba zinkwagala nnyo mwana noteka mu firimu zo zina wandowooza zange nti wakikuba n'omyansaamu ebbanga lye wasigalawo nono n'akikuba so mulina kyemugasi ku gundi ya Uganda tugamba mba ate waliwo ne gwosasula e Bulaya namawulira lulyande siina we nakuleetera nayogera amazima gweoyagala Jay-Z olyagala Sebadduka which is okay ate ndakwe nagamba mbono bwasinga gundi nagamba bugambi wakikuba ekitibwa weekiri n'omyansa wakirekawo ne waba wakitandika akisigalamu naye waali nengabo tosobola gamba nti ontaliimu era zisinda gwe nagamba nti sinakuvuma zamba sikuvuma nkoze mbipopo wanyumira nze kandi muntu wa Baboni Forest buza quest abakazi abazimba basajja baabwe kyo kizimba bodde tolina kyayiza kuŋŋamba oyo naawe abakazi bazimba abasajja gye bali n'azimba omusajja gw'ozimba bodde ofa ku mimwajo mwoga kubeera Kim Kardashian kikyayinza otugambawo yafutanga omusajja ono Kanye West yali ayimba ebintu ebitegereka bananza owuli akubuli ali mu Amerika Kanye West ateka okugwagwa eddalu kubeera mu bikazikazi ebyo nga byozaddemu ebyo bikwayatu agudde eddalu nti Abafrika sibeesireva lichoisi waabwe atandise okugulawo sibuvuuka yali alina amagezi aguddewo dress ebyo byatunda ebijojolojojolo mu world wide ebirimu ebitulituli aguzeeguze musimanyi oyo art omuvubuka avuddeko abo bawala mubeegendereze ze ndaba abakazi abavubuka abasibira mu biwalawala ng'ebyo nze mbadde mmanyi agenda kubeera ne wa Brian White agenda amusaasireko sinaba wakola post yali ameka ne bagoba buli mukazi bonna buvyane buva nti baleesezza ali mu nnyumba n'asaba tawulo 3 zakunaaba face ne bagoba buvyane bwene buleeta ne n'asaba yasaba kyeki olire byasaba bitaaliwo Brian White agamba balekiseka mate baleete
naye machupa bbiri ne kiganga era ne bafumita kiri nengamba laba kino kiwani ne bafumita kiri kandi wenda batine bana bimazinga mbikungiriza bachikwata speed ngemukala bakali mudwali okasikalika kama akayambe kakuleka kwata kiri speed munayiso omwerere nengamba laba nene ngamye gweddamu ebyo byosobola tudda kwogera ku nsonga ya Uganda Saida Madada bamukuttera nsubira avudde mwanyinazi tosina kyukayo singira Saida Madada gwe aliweza kusinga Saida Madada guze Saida Madada akunsinga olwe nsonga amanye kigenda maso mu gwanga gwebi mentality just ya kizigo ngoko myawo era sasa yabona bamazi bemusiba nakubali watu bamazi balabenda bano bade basire kwini balaba kwebali bano era boogeno kwempowalinga Tuchaina bude bakwe kati gwe masoiza kwempali ndi muwala wange ne masaka ha mukama nyamba natapa bana bawala nzo kusala kukombola ngasazo mugogobere yo wandi mwegena gamba chuyo buli musajja gwafuna amyanza ogomwa gwesose kabido mulanda bidi gomba akyuse dobo sekatuyenza gamba kye Uganda mugwe muzimu gwe bayita simanyi nankasi sia azi ndi muntu wa Baboni Forest waliwo agambye Brian White simbere kuki mbugambe zinda kisagala kwogera wano lwekitiibwa kyempa abakyala ne kasende cooperation ko nyina yagena kajja mu Brian White nzawo nsirise lwekitiibwa kyempa abakyala uyu omukyala alina ebizibu bingi abimanyi atunda wano waliwo kyabatolinga nakyo banoonye eddagala e Tanzania biki byonna byagaana akimanyi ekitiibwa kyempa abakyala kino sijja kukyogera kuba nina nyange ne bannyina z'abawala ekyo nsirisa akimanyi manyire bakwano beera abamuli okumpi bajja tegeera penga bitegeera ekyo okimanya mugenda mukuteesa wali nakwesokoola asooka n'akikubbirako nti bw'owulira enduulu munnange obakkirire wano wonnange ebuutikidde totya munnange ensonga ziri ebbisi akimanyi kyenyogerako oba kiba kirwadde nga takijja akimanyi kyenyogerako akimanyi ugenda kunnimba ki zira nkuziza abakutendereza waliwo omulungi ataliko kamogo nze nno munnange sibyakusekerwa naye era bwe nasooka nembuulira nalowooza byakubalaata naye era ndugu wange amala kukwata munagamba guzikino ne mugamba kiki nagamba ne mugamba biba muwala bakubeeraawo kati zoyinza kuŋŋamba kyalina ebizibu ebibi ebimumala ataddawo atugambe mwegere ku Uganda ogere tugamba ogera ku Uganda madam tonkyankalanya ati nze nkugambe ojja kati kutondaba golooza nze ndi musiro gamapenge mawaya munywanjaga oyo yavaako buzi yamujjako naye era ndekerezaamu ako obuntu ebimu nembisirikira ddanga byali wakatiwo n'abantu bange mbako kebimbe nesigaliza nate mpola kyagula nyono ebintu ebimu bijja kuzuuka era waliwo omuntu gwe bayita Mamuli Katumba omuyimbi abantu bakozakoza mu video buno bwakafeero bakolakola mu video bwakafeero simanyi kafeero simanyi mbo kafeero bagala muzuukusa simanyi mu kufa omusajja gwe bayita Mamuli Katumba nambala byabuvuukavuuka bwogera ku kafeero bwogezi ku kafeero eyafa tebategeera kafeero best friend we bamuyitanga Mamuli Katumba waliwo ka interview ke nali aka Mamuli Katumba alina ebigambo yogedde naye mwaganya bitwala serious yagenze n'agamba nti nno bwe baali baziika kafeero waliwo eyakwata obulo naabwe muyiwako interview eyo mugende mugiwulire Mamuli Katumba yabagambye nti we baali baziika kafeero waliwo omuntu omu mwatiikirivu eyakwata obulo n'abuyibwa ku mulambo gwa kafeero era y'omuntu y'omu yamwambula omukuufu oba gyoyita chain eyamuweebwa banva Bulaaya omudaali ogwa gold interview mwagirabye wanje nje ba update wagenze wa Mamuli Katumba muvuko yabadani interview nga Mamuli Katumba matere interview eyo wano kati munnadde mu byakuziikula musajja oyo bayize bino ebintu sagala kubyogerako nnyo kubanza ebiraba bulala twanzo se tukwata omusajja oyo wachi yayiwa kafeero obulo bino ebintu abantu bakola emikolo ku mirambo gy'abantu omusajja ali mu music industry abadde yitekamu people power wano najja n'eddogoma ze z'okwambala ekikoofiira kye era bw'omulaba amufaanana nze ndi musajja mugezi
mwami mu promoter yajja nekweka mu people power balamu n'amutwala ku last era kubeera mu style za kafero n'ekikofiira era amidolizing adda kakati sebo kankubuuze mu bubazinga omulambo gundi gwa kafero mukulu Abitex waki wayiwa obulo ku mulambo gwa kafero omudaali gwe mwayambula kafero Mamuli Katumba adda akola interview negudde Mamuli Katumba Abitex omudaali gw'amamu gwa kafero gwe mwayambula kafero bamuva bulaya gwe bamuwa gwa golodi kuliridda omuntu watuukira okwambula omudaali gw'omuntu afudde ogwa golodi toyinza kungamba mwayagala enkyukakyuka mu Uganda bamubbize era seewuunya muba nti wasala eddiiro kuba lwagala nnyo okwegomba omugenzi ne sitayiro okubazize ebikofiira obulo bugana omuzimu okudda nnyo okuba nga bwe bubanga bulo kooti yayiwako bulo alina okuba yayiwako maganjo bwe bubanga bali balowooza ateekako obulo alina okuba ateekako maganjo yuyu kyali zinegwedde ne Mamuli Katumba kyaliwa era nze toyinza kungamba bw'osobola okubba omulambo gwe bambazze obedde omukuufu n'ojja mbuuziza okubeera mbuyagala enkyukakyuka mugende muliize gundaviya Mamuli Katumba jabbawa ansa lwaki kafeera akyaluluma owulidde so ebintu bya kafeera ebyo obba omukuufu ku maiti ate nogamba bw'oyinza okubeera mu people power naawe sya abo balimba bonna era bwebweni abawona naawe bawante legend bamutadde wali mu suuti otemeza mugudde sanduku omudaali ogukuddemu okuba gwoli wefulafula mumwe mwamwambaza obbi omudaali obbira omudaali ogwo nobba omudaali gw'omuyimbi toyinza kugamba oyo yetaaga ensi eno okubeera nga ntuufu awo bonna nze nabalaba dda naawe mikiruwulira nono mikiru wangambe mpitiddamu nti wangi si genda abe genda japudetinga gundi yani ya Mamuli Katumba nagisevinze nogisevinga nagitaddewo ne Mamuli Katumba naleera ankubidde gambage ku nnamba kati ngwe yajja mu people power leero nga ngambwa people power obbira omudaali era nayingira mu ddogoma z'akakofiira k'omugenzi alewo kingayo kati kaligera ababedali bagamba nti mubejja nkutumidde nnyo weerandani mbadde ludde okuwulizaako mwannyina zansingira bannange yansuubiza ka perfume n'akantirawo nenkagula abo kati be nasigaza erandani mukama munkuumira omukyalo oyo mumbejja wange balidoono obulabe kwe bali mbadde nkyabagamba era yasigalamu firimu z'okubeera nga era agongobala bw'ati agongobala era bw'ati agongobala bw'ati naye ng'erabye ebyo waliwo ayomenti zali amubulokins akulimba ntyagala bamuvuma lwajja babulokinka kale bannange nga mmaliriza mbajjukiza baganda bagemwe nati mwebale kujja neffe tufuddeeyo tetufuddeeyo baganda bange tetufuddeeyo bannange n'ekirala baganda bange ba people power ngenda kubabuulirayo ekintu kimu mbajjukiza natandika video nabwegambye nembaga buli muntu gwendeko batadde omuntu agenda kwefuna nti nno muwakanyi temubalonda akaluuni ka Bobi Wine naye mbasaba ng'emuzze mu bungi nkyomukulembeze bw'aba agenda kubeera ku leediyo nga kaligenda kubeera live fena tudduke tumuwulirize zuukusa munno kwata ka message tulina okukolamu akantu akakuukulu nga okwata message n'ogiwandiikira munno n'omugamba zuukuka utaginga abantu 18 people power abantu bosinga okwagala jjajja omuweeze ka message ku CBS jjajja beerako campaign mbuzi scientific za kugenda zitambuza tutyo beera ngo osiiba ogamba abantu nti omukulembeze waffe agenda kuba ekyagenda kujja ngenda funa yakadde gyewako ne Solomon yagamba agenda kumireta etu ly'abalugu manyi balima Solomon akera mu boots n'alima ezo zonna zeyita zine ez'okwesiga eyo nendagiza ina era okete omukazi ge tosobola kuba babi sisobola kuteeka mu maka njanoonya alinga babi oba asukkulumye ku babi ne simanyi gwemba akasajja nagenda okkeegattako kasajja kalina byonna gwemba y'omuyimbi alina biiki abasinga balina Justin Budiba
ate obudiba nabo si bwabwe bwa fisheries balundiramu maala balundiramu zigonya baabwe wabwe tubayi tulina bwalikira abasinge oyina kungamba ki mwenna mwenera mugereka mugaba ndo mukulembeza agenda kubeera ku CBS enja mwenna mbagala nnyo n'obuvubuka obubeera nga bubuzaabuza abantu mugere mu maaso nga mubuzaabuza nenze mbajjukiza baganda be tugenda kutambula mu layini ya Kyagulanyi Krisirisa nkwagala nnyo nzikizibwa okutwekayo ekyokunywa mu kamwa wasikirizibwa manyi badde mbasonyiye mbadde vaako kukomoka jimu naye mungambye nti nzikirizibwa ensonga enkulu ezimu osooka neziwakko kanni anyway mbala okuziyisawo ne basagala bagambe mbu atayogeza ttamiiro manyi mwekwesa ennyo mweyo layini olwoba ngambe mbonga ngezze mangu ng'ogenze mangu kwe bali babeerako obo n'obwanana bubeerako buyanga kidi naye nga sitayiro yati veterani munagisobole eriugo banange mbagala nnyo mukama abakuume kanjira nteekateekako kwekyolya mu miro ebintu bino mbimanya ebiseera ebiseera ka stress kangi ka stress olusikayane kajja munnange tosagala ate bantu bagambe mbu ate gwabadde mwenge liki nakulabye osekaseka liki ate oseka ki emusiri kinalabye okola ttuwa oli ku ttuwa muganda etambula bulungi nkulaba oyitae kanyuwa ate munnange storage nkole ki nkulaba oli mu ttuwa muganda wange tambula muna ku mawanga munnaye naye nababeeri kiba kikwetagisa otambula mukulaba ejjamani otambudde Australia kasita otuuka bulungi ewaka muto wange nekira wafunye omukazi tonna biŋŋamba nakulabye onuuna omukazi awo nakiganda sibaje wamujje vitingi saazira bamukwanjula sikutegera muto wange okukuta ne bagambye wafunye omukyalo omubeezi mukama w'amaanyi people power pake tulifuna enkya ffenna n'ekirala n'ekirala Benanzo nabadde free nga galabba kuba muziki nemba nyina mugamba abakubemu kenkya ng'omukulembeze waffe amaze kusaawe zo mukulembeze wa Maria bwe njagala abakube message Benanzo njirabye wano ngambi adyo galabba wamu simanyi osobola obba wamu nezi ndaba kyandi badde nozoba kyancha kyaba Benanzo bakubire leero gomanyi nze ndaba ate nkya kyandibadde muzuuli nnyo olidde bakubemu sirina buzibu kasaba bakuba tebubeereta copyright tebuleeta nsasagge mu kwaya mbagala nnyo baganda bange copyright Banasa geraba wa mwencho manyirwaki tulina okulina omukulembeze video ze tuzibale kate muve encha kati kanchirangirire wano encha tulina kituyita CBS after party bonanza aba people power ndio omukulembeze bwana amala okwogera ku page yange nakuleta ko DJ abakube bukubi just nyimba ngazi binu nziramu Bobi Wine wamalira okukola Banasa agenda kubira ku page yange ngaba wabubi just binu Dibaita welcome back from CBS after bonanza. Buli omukulembeze wanagenda ku TV nayogera. Fana katuba wa mwebinu. Era DJ Benanza agenda kubasanyusa nga bakubira zinani stop list muziwerezi. Erinya wita DJ Benanza Banadi ku Facebook nge mulaba. Osobola okusindika olimba luyagala kubira encha. Nenge zo omukulembeze na tugenda kogenda ba DJ gundi balembe kuleta muzi copy kubira tufuna obuzibu. Na hivyo ndo limba luyagala request yo na. CBS after party Benanza. Oba bonanza. Bagenda kuchita linako erenche molokuliza Bobi Wine ngamaze bwamalira bwati ku page yayi kuno kunyi kwenda kubira ku Benanzo nga yazanye wamalira spe gundi ngatandika kye bayita welcome back from CBS bonanza by DJ Benanzo Banadi mbagala nnyo era direct sibibera mu siri DJ yajja bakula bugo yamanyize ze presenter abimanyi obitegeke ebyo mixa bina abakuba zinja kubira ko ngafunye zinja kubira ko wali Justin nange nakasimuka nga nyumirwa so mwe nange mbuze mu bungi kya akasiki kafego omukulembeza amaze okwogera kagenda kubeera wano era mugenda kubeera nga DJ na mwe page yange abakube byebya